Okay, amanya nze waso Emmanuel, mweba ninyo kuwanga mtu goberida. Dr. Biva Organic, Biva Health Products and Care Center, isangibwa ku Jesco Beauty Center, wali waguru kuchizimbe, iranga uwa kutujanja bila. Jesco, no, I mean Biva, tuina matapi manji, okuli iganga, abembali, abe ginger, abe mwende, abe mitiana, abe kampala, mweno ugeenda mutao, no singangana mu Biva Organic, ibira o Dr. Senjobe okuwanga kujanja visa. Obadde buno obukuluma, being pressure, ulcers, indwadde z'omulubuto obesity, Dr. Senjobe abikolako byonna ku Biva Organic. Era nja kubanga ntandika okumukyazangako weekly days nga tunyonyola ku nsonga z'ebyobulamu bwe bitambula n'engeri emmere gy'esobola okubanga ekuyambamu ne wejjanjaba. Kalifa Aganaga gwe tulike essaawa zino. Kalifa Aganaga ono nja mukolako stories mpolampola. Ye fresh manager apromote nze nnyo fresh daddy Mazike. Kalifa Aganaga, reflect what you've done, oyambi nnyo gayo ono. Naatuka ku top naafuka echenja olumbulamu bwe. It's because of you. California Sadati Muchibi agenda kwesimba okuba MP mukimanyi bulungi nnyo. Naye alina ebintu byakolakola ku stage byakyaganya okuvamu. California ina amazina gazi nago ku stage ng'abuukira ku bakyala. Yasooka n'abikola tuwalikera ku kifo, tuwaliko ku Georgina Steel, ndo mutumusanga era ku venue endala. Bwati mwe mulaba bukabuka ku stage n'abakazi. Kyakuweebula kye baŋŋamba simanyi naye kali foba ogenda bere mpi waffe ng'olubirira ntebe nnene obuzina lekera obuzinira ku stage bannaye sooka obulabe That's what happens in Kampala here at night. We meet here. Kalifa Aganaga and then a comeback accident. What was it called? Nada kubana baba andi naba kona kona ku stage. Chichiba chabu we mwe bit. Si chirungi nyazi sachi. Te chinyumu wakula baku. Na yenga. Kalifa Aganaga biebio. Ayagala kufaniza kwa kabaku. Ne kabaku uyo ya jachi ya chikula ko. Of recent kula paronis. Ila mulaba nenge jiabu kila abantu ngambutufu. Ya kufira ufano utanyagua. So Kalifa Aganaga MP of F2B. Obu kaba n'obusego bukendeze ku stage n'okaba sanya bana baba ante kinyuma nyazi saki kugwo musajja agenda tufukire mu piwa fe we bale nyose bo kumpuliza ku lwecho Sina. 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 Sina